Tuchagenda maso nga uli kanako kubanga tukutusako ezimu ku nsonga ne continuity story ya superstar, former superstar wa Africa, Principal Job Kafeero ono yafa miaka 13 agise mabega otalo li mfamile ye bana abandi bali bana bega na bana banawe 10 omuntu siba Luganda era siba kikansonga za byafuzi songa za byanfuna zezido so obuzibu abana bagalaga bana mali na ye mbolo batagala bali ku mugabo kati ensonga za tabuka tata alina okuziikulwayo akeberebwe akakase bampimireko DNA ezabaana bano tuliola otu okakase ddala wedha abane 10 n'omusiba na bamugenzi Paul Kafeero. Kooti yakola oda kitufu ne bakkiriza okukebera omulambo naye ne beetema Saidi Mega mati tuguziikula balabaga atuziikule amedisite we wali omusajja amanyikiddwa nga Steven Kabuye doctor okuva wasaidi zawo kibwe omukuba doctor oyo najja na 10 agambibwa okubanga yali mukwano nnyo gwa Paul Job Kafeero myaka jedda era nga nti yamukebezaako ko ku mwana oli gwenda bagambyeko gwe yayimba mbladina gwa Paul Job Kafeero gwe yalakaanira n'omusajja omu era omwana we bamukebera kyazuulibwa nti yali mwana wa Paul Job Kafeero era nga doctor ne yabikolako ka doctor yavaayo ennaku ezo nga bali mukulwanagana kino kiri n'agamba nti kyakola kiri tekiri professional amenya ethics omulimu naye alabanga kyandyesaanye era n'abotola ekyama nti ye alina sample za DNA eza Paul Job Kafeero zebamugyako emabegako nga bagezao okuba nga bakebera omwana oli adda kuswaziniga oyo gwe bagaba n'olwekyo yavaayo n'agamba nti abiina era n'agamba nti tekisaanye Paul Job Kafeero kuziikulwa bakozese ebyo ebiriwo wadabamba avuno ni bagamba nti bamaze ebbanga bamugamba nga ta replying some of the family members naye kuno ko lawyer wa Paul Job Kafeero nga ye mukulu Muhammad Mbabazi ono avuddeyo nakkiriziganya ne kya Steven Kabuye okyokubanga bakozesa DNA ze yali akozesa sample zalina ze bakozesa okubanga batestinga abaana bano okusinziira ku Mbabazi Muhammad yagamba nti kibanga ddala kituufu omusajja ono agamba nti sample zazina era ng'ebiseera biri yakebera Paul Job Kafeero okusinziira ku Muhammad Mbabazi nga ye lawyer agamba no problem if these things are genuine tukonfaminge omusajja ono ddala agende akebeze abaana bakebeze DNA ziyatereka balabike nti bazuula ddala kituufu abaana bali bameka aba Paul Job Kafeero bameka batali baana be okusobola okonfaminga ekiri agamba nti it's better okusinga okugenda okugobera emitendera obukakulizo n'entala ezeeyongedde mu kuziikula Kafeero waki tebandibadde okukozesa DNA test zino bwe ziba nga ddala omusajja ono byayogerako abikakasa ng'ate bituufu of course byokusinza ku mpibo zefuluma biraga nti gano byayogerako abimanyi nnyo bituufu biriwo ebintu yalaba birina okubeera ddala emabega kati awe tuli katulinde oba okusaba kuno omulenzi ono lawyer kunakkirizibwa oba kunateekebwamu ekitiibwa ne basobola nga maybe ba moving on nature okebera okukozesa DNA samples ezaterekebwa lawyer ono wokitegeera so awe tuli katubirinde tulabe naye nga waliwo olutalo okulina okukombesa wani ku nsonga za Kafeero abamu bagamba tajja kuziikulwa abalaga baziikule ogamba bali awo bali awo ekyokola kibalemye okuva kooti oda lwe yayita tugenda mu wiiki bbiri tewali kyali kikoleddwako birisona okubanga bijjamu amajambiya migo abokusala baga temujja muziikula nti abala tujja kuziikula kale tulabe ekikulu kya byonna musajja mulekawo mulemire oba nakikola batya simanyi naye munoonyeze simple solution ensonga za Kafeero zive mawulire kuba ziruddemu nnyonnyonnyo ate kyatugasa nnyo banne mukole ekisoboka kyonna bave mawulire you know munagabira mpakadi nze wa Shemanuel.